It is the final channel, B in the No. Munya. Mama Sabula Bigu, chi Uganda chinyuma. Akatambike chitende, ngakachi atambula. Akabana barenzi, waliwate na akafurumye, akamubzi. Ye omwala wa muisenga Paula. Mbuna ya tada akatambi. Chi Uganda chidukira kusupidi ya wagulu nyo. Na heka nsoke nkwe Paulo ono yomu labi. Na hivari yaba ana watabu. Chitende verses mubuzi. Mubutambi buobu segu. Kale ulira film. Ama une gende sawe no nyongero kujukiza antika kutusibu ako Dreamline Pictures 256. Baka furu kube bifana nyino kuata video. Dreamline Pictures 256. Chitende video. Banai. waliwo omulimu gw'okuwa munnamawulire nayo gutuuka ne gukutuuka naye olwaleero kata guntuuke. Abavubuka oba babadde ku njaga oba babadde ku ki abavubuka nga baleeza emisubbaawa. Naye mwana muwala amanya sinnagafuna naye bagamba abaana bano bayizi b'ekitende byambu kyovola bakatambi bakayita kitende video. Akatambi kano katunzi nnyo ndi abamu bagambye kalabika ka banyankole bokka be bajjo kafuna oba bakozi ba gavumenti. Nange wewe abweza nero wenkafunye buli obutambi busatu gwe nakalabako naye njijukida kayimba kali abakazi abatono baline chama bandaye nakakuteze nekakwataze neka yuya amaulire gannaku nayo obukazi obutono buline chama mwana muwala amize mikira jawana bana abasatu bali mukatambi ngomwa akwata nayo baba abadde kunjaga kubasimanyi jo jamani galia. Ngolaba ne munno ya kamalo okulya ekisoka. Ndabyeko topiki ya sirimu muno. Ndi omwana tumumanyi mulwadde. Nineunya kale wadde muli basiru. Busiru ki obukutuusa okuddaawo. Muli omukazi omu abantu bana. Nga temusoose kkebeza musaayi gwammwe. Okujjako kinziko okubanga mwenna muli balwadde. Kuba kino kisukkako ekinyumo. We mutegekera ne mukwata ne video olaba n'omuwala amaaso gamukanuse wegati alinga ali ku njaga banaye muve ku njaga muve ku biragalalagala banaye muve ku walaji muve ku bukitoko muve ku bubeera ate obubeera babuwera oba buno obucupa muve ku bugiraasi omwana amaaso gamukanuse ono amukunamya eno n'amukuba embi ono anuuna eno. Kana akatambi kasana kwera birako. Banaye aba final channel. Mbozi ngo nakansaba olunaku olwaleero. Naye ate sikalina. Nange nkalabidde ku simu ya muntu. Mumanye teeka eryayita. Singa bakwata nga osaasaanya obuseegu mu ggwanga myaka musanvu eruzira. Kakatambi nawe nkalabyeko. Naye ningiza kalingiza temujanga mumbuuza. Ate ni vana habana, iteke ni usimanyo wa president ya lisaini. Miaka kumpi asatu mukomera. Na ye, tabanga senyigo mukambi wanu watu usizensi. Mu Uganda tuwalabi obusegu. Mbabuli, tuwalabi obusegu mu Uganda. Sinalaba kubusegu mu Uganda butuuka wanu. Kano keka singa, na ye mwana muwala yeguli derinya. Twalaba kakati sintabora mwamulaba bwali busegu. Twalaba zali dry jean bwali busegu. Twalaba desire luzinda bwali busegu. Twalaba juko wa ebonizi bwali busegu. Twalaba nkumenyera list ya basegu. Twalaba Fabiola bwali busegu. Twalaba Linda silinda tina bwali busegu. Tulabye ku busegu obwenjawulo mu Uganda, at least Uganda
teri shoto vubusegu. Na yeni nesanyo kutegeza antikana akata ambike vahita chitendi. Ateke kachasinzi okubaka obusegu. Eraka kwa sena kuruachi. Bana bato. Bato. Kula ikabuna obuta soma kati obuli uo. Webutu usizaba na kuchino. Obuli la mwembozi ya sirimu. Muli mwaba sajia wana. Abasa tumukata ambi mwebali. Minister owa ICT ye Dr. Chris Bariomos. Ndo zavuna njizibwa kunsongeno kwa bitambulira ku mutimbagano. Mm-hmm. Minister owa Ethics and Integrity. Abadde lukodo luli. Kuno balese Honorable Akelo Rose mukyala. Ngenda muno onyako mulabe Honorable Akelo Rose. Mbadde semomani. Lukodo yali yaluwana kubutambi inga buno. Obo bikulabi nebyobu segu okutambula. Na ye minister ofisi yo. Nga wakaji ingira mto nabana kujibu gumia bulunji. Bacha abaveti inga. Baba. Banabana barabe duka. Awa yae waline michira. Awa yae waline michira. Na yate. Nomwana waline chinja. Enompuku. Obabi nevinja vya walumbe tanda. Kubanga sebo abavubo kaba nemisa yuwe jiti jino jiba na mani maitirivu. Na yu ulaba omuchalo omwaba handoli inga. Amali rizono na akwa atono wanawali uwe njaga. Minister nkusaba kusabi ulabe kukatambika. Katinga ye muno onyereza kubakuba katumba. Bando faces abwe weziri dale yomu wala. Senga tufunomu walonu ajatu tusaku valenzi bano tukakasize dala. Bechi tende bawa. Buno obusegu tetubukola konti tunyumirwa bukolako. Wabula olina okulaga ensi tibuno obusegu bwe mulimu. Generation eno ye Uganda yenja. Wojireka netambira kweno supidi. Senyigo mukambwata sirima atandiko okutta ebiragalalagala bitandiko okutta. Minister wandikoze wa akatisa nononya abana bano. Tewefula mulokole mbukata akatambi tokalaba. Nonya akatambi konawe kali face yo. Jiteke maulide enonyezewe wabere woko okukanga vulo okutegere kika. Okustoping ebintu bino. Orama teka ga YouTube. Sisobola kuteka wanoka vidi. Yee. Waliwe yangambie zanero chija chitianti tunatua katambi. Amateka teganzi kiliza. Nange ninagairi la inzimuenta ambulida. Okola maulide. Na ya tocho gerako tebachingana. Kubogo muzeo tatuogerako. Mungu kire mpaka ezaliweza university. UCU, nereta. Mubuzi, nereta. Chitende, obandeje, nereta. University ezo na zitula bangeza amagezi. Hatezi kolebi intubi wandilo wozezo babi abo institute. Kubo mwana oba kutera mwaka sento gende ku university. Notuka nobo musegu boti. Neto chia unisa, bana waba gaga bebasingo kunye njaga. Banyweno eyobuunga ebakubira dala ne basangu kava kweri je batugambye ato kunywera kuchayi okwetangira senyiko mukamba naye bano bo banai himpeddeko just intenda botenzi kana kawala katika nona ko kasasi de kafuno omusajja no jango gabatuka olaba kana katoka kazi katono no gamba nkasobola keta agaba sajja bana olaba obwenzi wotu tewaka eno simpuku. Bino binya bya walumbe tanda bya nyino no mwana bya alina batnai. Nandi etazo mula bako mugambe nyabo we bale bakusima empuku. Banai supidi mukendezeko. Badi bulaka ndozo ba president bwo. Bukwate obuwo mwana ono. Ono mwana inzo okubanga. Mu ba president ajafuga bulungi kubanga. Dibulaka ne yakulaka akatambi ku Facebook nakaba wa nga Asha mulibubi live bamuchiiga nayo no mwana ate ye watabu tyanyo omuna Uganda naye tyanyo obukazi obutono abalenzi kale namwe mbatide because nze ngaza nero nine ntondo nyenyi nyala nyo okwenyi nyala kwendiko sisobola bintu nga bino no ba Miss World. Na ye, mbatida abalenzi mwe mbabade ngule, mwe mchikiride abasajja bonna. Na ye ate temwe nyinyala. Na ye ate mwana muwala,
ate gwe nguwade engule na amagule oba nobugule maso ne mabega yonanga abayaye bakutambula ah tumira kubaka za batono kano kamaze ka magezi ne mwana muwala katonda yakuwe chinya bino binya bya walumbe tende etanda baka mbalumbe tanda chekali walumbe tanda walumbe tanda yenyini ate bayagedde konti alina ne chiwuka kitegereza ddala ino www olira ofira bino binyo bya walumbe era bana balenzi mwizo kwa mchajaganya ndio mukono ogwe chumo gwa mateka teguna jabba kwa tanenji manyi esawa yo na minister honale bakero roza atandikira ku mokola atandikira ku mwe mwerinde ekomera ne mwandi tuongonzereza ne mwe wayo mangu mbuli dembu kitende kitende sagala kuogera ku business ya muntu somero lye business bichi naye kansubira si kitende somero nga kitende kyalo kubana waliyo ne kyalo kye bayita kitende mpendo oza yo kukatambya ako sagala kugamba nti nkubire namba ye mpereza WhatsApp nkakuweleza ah sikalina nkalabide ku simu ya muntu nangi nkalabye naye ma bawana filimu za abazungu bagode kukatambika abana Uganda banatuulira nyongera okujukiza nti ebifaananyi byonna eby'omulembe video ez'omulembe zifunde ku Dreamline Pictures 256 Mugisha aina kabadi kaleese sebu ojja kwewangulira emitwalo 10 buli Friday woba ku final channel ngenda tandika challenge ku mande etekeyo nkugambe tukole kino by Friday anaba asinze okukikola emitwalo gyo 10 mu mpeke obojji kwatako we kumi nkuwe chizike mpe babiri. Muna ngamba echo kola hao. Na yenga chovo manya. Weekend of Friday. Mugisha ya iye wodo mubiri. Mugisha. Sajja wangu wa Dreamline Pictures 256. Mugendeyo mumwe businessi. Ate ya agenda bawa za atakoze. Mugendeyo mumwe businessi. Ebifana njibaba kuwe photoshoot. Introduction nibichi wa debaga mye bantu wabiri. Ebifana njibyo mulembe ne video zo mulembe kumikoro. Oja kweta aga Dreamline Pictures 256. Mpendo woza yuko katambi kano. Mama, desire. Wako miyomu Uganda neba na wana waku iye vivi. Ha! Kanaka wala. Unawu wala wabutono uline vintu wana ye. We mariko dera kama. Ay. Nene kwata kone mutu eti akana kaline mpuku. Ha! Eno sina mpuku. Bino vinya vya walumbe tanda. Tiba inza kufa mabiga na maso. Eno tumida ku microphone. Eri microphone mbizi kukuba. Kande kirao. It is the final channel binde. No. Ah! Bia naku na hivi sesa. Na hivi wana balenzi. Muve kunjaga banai. Muve kunjaga. Teri yo mundu wategera. Muve kunjaga ne waraji. Teri mundu wategera inza kola chintu wechiti. Tari yo. Era mwe mubategera mba wandu ukulude. Baja kweta agoba kebere mitwe. Baja kweta agoba tuwalebu tabika. Muvire dala kuvuvera. Obobo girasi. Ninjaga. It is a final channel being the no. I'm out.